Savogidewa, ani gweba kutenani, ani akumenya ukani, yonamu wolokoso, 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 wolokoso. Kale. Akadeke kano kwe nyini, akadaka tufo, akabrijo. Uno banyane basewa tumude, kalira uliriza, kakana, nitabano baga menti atuse. Wolo koso kwe jokera kumanyawa ni basebo. Kapaga era mkaga chetisoma, tuwe. Wayakoso, una. Tuwe. Wanji? Tuwe. Kale nangi. Baniriza yoneje musinziro kuuliriza empologoma edembe ngenda kubatwala mu kasipidi muko katono munansonyiwa naye ngenda kuddukaddukamu akati gwe buli muntu wenna ali mu motoka eno sibo musipi tugenda kudduka kikumi mijuma mbiri anagwa yakasoke nkubuli ekusomero lyaffe lya Brainstorm Talent Center tugamba leeta omwana tumuyigirize akulakulanye talenti ye mukola ku radio, kola ku TV, kuyimba, kubeera DJ, kola bya nviiri, kukola bya byalani, kukola bya kukanika, ate nga tulina ne short courses mukole engatto, kola ebitabo n'ebintu ebiringa ebyo. Somero liri wano ekisaasikulukudde oluva ebukoto, tulinawo n'ebisulo. Kakati tukubire simu elizio musambu tano musambu zero nya tano musambu musambu munana zio musambu tano musambu zero nya tano musambu musambu munana oba zio musambu nana satu asatu mutano ana chinana zio musambu nana satu asatu mutano ana chinana sobola nogenda ku Facebook page ya Ferico Brainstorm Talent School osobola kujano Radio Simba nondaba kali bokati tuni za ntegezeza enti ababuza ko mukuru sura Ward Boca Tunis Studio nabagambe simu yeliziyo musanvu tano nya kaga munana nsanvu nya asatu mutano doza kantandikire eno Matthias Walukaga bwatyo esawa yonna yanditwalibwa mu mbuga oluvannyuma lw'okuluyimba luno olupya lwe yakubye lwogera ku myaka 2017 nga bw'abadde wa ttabbu nga kigambibwa nti omukulu omu ku abo be yayogeddeko abaali ab'omutawaana ennyo omwaka oguwedde yavuddeyo n'agamba nti yamulebudde agamba atya nti kagwe ensonyi olw'okuba nti yatwala kabaka mu kkooti. Kigambibwa nti omukulu Mabirizi eyatwala kabaka ng'avunaana ku ttaka mu kkooti agamba nti Walukaga yamuyise kagwe ensonyi ekigambo ekinene ennyo ekibi ennyo kakati essaawa yonna yandimutwala mu kkooti amuwabire amunyonnyole gye yafuukira kagwa ensonyi. Walukaga agamba naye yeewuunya kubanga teri samanyiyo muntu yenna yamuwabidde yayogera ku ono mukagwa ensonyi. Mabirizi kagwe ensonyi mulala era erinnya lye lyennyininnyini ye Mabirizi then eryeddiini ye kagwe ensonyi so si nti agamba ono kati yalinaddeko omulala naye Mabirizi omuganda male n'awaabira kabaka kabaka bwekimanyi kino tagambwako n'atadibwamu anolaba atya mukamwa Kembuza.
Gwegwoi mba kabe ya? Kagwe sinu. Ya lera ni nda gamu utu ye kuliko mabidizi kagwe sinu. Kudensite. Ustenye mbesu. Eli ya lera mbili ya kagwe sinu. Ya kagwe sinu yu kubidi. Agamba nti ye nori agamba nti ya muamidi ya mnonya. Ila singa mungu wako engumi ya kunyoka. Kirizi ya weze kwa mauli ni kwenye kapulanzilaba na mwene kutake na mkoti kwa hirizo ni nyinyi ya mtufu ya wali ya sabaku mwina sabaku kusumbu kungi nyo kwa sabaku mwini ya zani ya watu ayuwa na ukaya musulima na hizi saa musulima ila wendi mwela vila kuhu na kutaka mwandamika wena vili iso ocho na jamu kwa hizi kata zinchi kukambe achele yeke mwili mwani Weekend taxi.